amawulire gano ag'okutya Katonda tulembe okugatwala nga ga lusaku. Malayika si agenda okubuulira naye ffe Mukama tuze tumubuulire eri ensi yonna. Amaanyi ago Yesu bwe yali agoogerako eri mu Yokaana yamuyita omwoyo ow'amazima. Lesson weekend katuyigire ku bigere bya Kristo. Weewaawo amiina nsanyuse nnyo mukwano okubeera nga tukwaniza mu program Lesson week eno tuyigira ku bigere bya Mukama waffe Yesu Kristo. Buli lwa Friday ssaawa zibeera 2 paka ssaawa 3 ku 3ABN amazima agatajunguluddwa nga tugenda maaso n'okwetegereza lesson butya bw'ebadde etambula. Era amanyi nga naawe wiiki eno obadde oli mu kwekebejja wano ne wali okulaba engeri Mukama waffe Yesu Kristo gy'ayigirizaamu abayigirizwa bwe ensonga ssemasonga ze balina okutegeera nga tannaba kugenda ku musaalaba kuwaayo obulamu bwe. So tuli basanyufu twesunze okuba nga tutegeera bulungi nnyo ensonga eno. Naye Yonasaani Matovu akubuuzaako sirinzeka ndi n'emikwano gyange okuva mu Avento team, Avento media team. Wakati wano ninawo mukyala Semmambo Petero, sister Nakawesi George. Tusenze okulabako. Mukama waffe yeebazibwe. You are most welcome here at Lesson Weekend platform. Amen. Omukama ak'omukisa. So nga kuli tulina muganda waffe ye Isaac Migaddi. Amina. Oyo no bana yatulaba yakwasaganya ebigambo bayita ebya graphics, motion graphics and among others. Bulengera awo ekintu nga kimasamasaamu ne kitambula noga ate ekifaananyi kitambula. Ebyo byonna musajja oyo yavunaanyizibwa. Naye leero tulina aba Avento media team nga tuli mututunulira ngeri Yesu Kristo gy'ayigirizaamu abayigirizwa be ekitundu ekisooka. Saba okkirize bakubuuzeeko ate oluvannyuma tubeere nga tweyongerayo mu maaso n'enteekateeka ya Lesson Weekend. Omulabi waffe atulaba ku lutimbe luno lwa 3ABN nkwanirizaako nnyo mu ngeri ey'enjawulo. Nebaza Mukama ate ampadde omukisa guno okuba nga tuyigira wamu naawe era nsaba Mukama yeeyongere okuba nga atuteekateeka ate nga atuyigiriza olunaku olw'olwaleero. Omulabi waffe omulungi wa 3ABN TV tukwebaza nnyo okuba nga weekumidde ku programu eno nange nnyongera okwanirizaako Mukama waffe Yesu Kristo. Nsaba otweyungeko tuyigire wamu lesoni yaffe eya wiiki eno Mukama abawe omukisa. Amiina. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukwano gwange lwatwongera okujjukiza nti Avento Media app weeri ku Google Play Store osobola okugendayo n'obeera nga ogidownloadinga n'obeera nga ofuna bulungi nnyo ebyenjawulo Avento Media byekuleetera. Live streaming eya 3ABN okugatta kati ne Avento Music. Ennaku zino ku YouTube kuliko omukutu gwaffe ogw'omupya ogwettanira gwayagala music omu7 Sido Omwadivente kinandise Protestant music. Waliwo yayanga nti the reformed music. Genda bugenzi ku mukutu gwaffe ogwa Avento Music ku YouTube ojja kubeera nga ozuula ebisingawo. Ka meeting 2024 Avento Media twolekedde e Nigeria. Tugenda kubeerawo mu SDA Church Nigeria Gardens ne musumba ffe Kagwa Rogers okuva eri ku bwassabalabirizi atwala ekitongole kya communications era nga twesunze nnyo okubeera nga tuli live ku 3ABN tujja beerangako buli lunaku ku makya n'akawungeezi nga twetegereza ebintu nga ebigenda otambula mu mbaga ey'ensiisireyo. Yala okwebaza nnyo abatesitesi mukadde waffe Asaba Geoffrey akulembeddemu olukiiko lutesitesi awamu n'omukadde asooka Musana Patrick ne ttiimu yonna bannange entesitesi yaka meeting. Thank you so much. Buli memba w'ekkanisa y'e Nigeria alina ky'oli mugenda maaso n'okola olw'enteekateeka eyo. Tusaba Mukama akuwa omukisa wojje Mukama akuddizeewo. Naye nga kye tusinze okwesunga kwe kulaba nti mu ka meeting eno tufuna okudda obujja ng'abawanika abeesigwa. Wakati wano katufune okusaba
ate oluvannyuma tugende maaso ne programu yaffe eya lesson weekend. Mukyala Ssemaamu nsaba otuweera esaala. Katuwombeeko olw'okusaba. Mukama Katonda Kitaffe tukwebaza nti oli mwesigwa gye tuli, tukwebaza nti oli mulungi, tugabiridde n'okutuuka akaseera kano. Tukwebaza nti n'ogenda kutuyigiriza era tukusaba Mukama obeere wamu naffe mu kuyiga kuno, ebigambo byonna bye tugenda okwogera obeere nga gwe mulungamya waabyo. Mukama tukusaba ebyo byonna byonna ebiyinza otutaataaganya, ebiyinza otutaataaganya ne bwe tuba nga tulaba obubaka buno, Mukama tukusaba obiwuggule obitwale wala. Beera wamu naffe n'abalabi baffe abagenda okutulaba, tukusaba Mukama obeere wamu nabo era obayigirize, kwe kusaba kwaffe okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Weewaawo amiina. Tuyanza nnyo mwannyinaffe olw'essaala eyo. Kati twagala kubeera nga tutandika butereevu okuyigiriza abayigirizwa, naye twagala okujjukiza kino mukwano gwange atulaba nti mu kitabo kino ekyamako gyeri gye tusoose tubadde tuli mu kwetegereza Yesu ye ani. Omuzungu agamba who Jesus is. Ebyamagero byonna bye tubadde tusomako bye yazze akola. Of course bw'asoma ekitabo oba wakitegedde dda nti ono ye Masiya. Naye ate nze abeera ne Yesu buli lunaku eyamulabanga abantu abalo bwe tubalaba. Yazaalibwa e Besirekemu n'akulira e Nazaaleesi. Yinza okuba nga mbadde sinnabakitegeera bulungi. So kati Kristo nga tanaba kufa ku musaalaba alina okubaako byayigiriza abayigirizwa be ku ye ani. Ng'oggyeko ebyamagero bakitegeere bulungi nti agenda okufa y'ono. So ye lesson eyo gye tuli mu kwetegereza ekitundu ekisooka Jesus teaching his disciples, oba ng'ali mu kubayigiriza ye y'ani. Twalatandika n'olunyi lwaffe olw'okujjukira mu kitabo kino ekyamako essuula 8 olunyiriri olwa 34. Yesu n'ayita ebibiina n'abayigirizwa be n'abagamba nti omuntu bw'ayagala okungoberera yeefiirize yekka, yeetikka omusaalaba gwe angoberere. Yeetikka omusaalaba gwe angoberere. Simanyi kiki mwasobodde kufuna awo mu buufu obw'omutwe gw'ekyokuyiga ogugambye nti okuyigiriza abayigirizwa. Saba mugabaneko nange mu ddakiika emu tusobole okuba nga tugenda mu maaso twetegereze bulungi eby'omunda mu lesoni eno. Kristo wano ng'agezaako okuyigiriza abayigirizwa be. Nze kyasoose ne kinkuba wala ne ndaba nti butuufu kyali kisaanira. Kristo yakiraba nga kyali kisaanira okubanga abayigirizwa be abategeeza mu bujjuvu kiki kyali. Era nga tulaba nti kituufu kyali kisaanira kubanga bw'osoma insight oba bw'osoma n'ogendako munda mu kitabo kino ekya Mako olaba nti kwegamba Kristo bwe yabayita bamugoberere ekyabajjira mu bwongo kyekiyinza okutujjira mu kaseera kano nga ffe abantu. Tugeze bwe nabadde njiga lesson eno nawadde ekyokulabirako n'omwami wange gwembeera naye ne ŋŋamba nti kati ntwala ekyokulabirako nti bw'ofuuka president ssaawa eno kiki kyensobola okusooka okusuubira nga nze omukyalawo, era kyensobola okusooka okusuubira nti ngenda kufuna ekifo eky'amaanyi oba nina ebisaanyizo oba siina biki. Nze nja okuba minisita wa gundi oba nina ebisaanyizo oba sibiina kubanga omunene aba atudde muki mu ofiisi. Era abayigiriza ba Kristo kyekintu kyekimu kye baakola naye Kristo yabasoosoterera n'abasombesa kiki kye yali. In fact abaali basuubira entebe n'akomekerera nga abagamba asuubira musaalaba. Mwetike musaalaba. Ate tugenda nnyumirwa wiiki eno nga webadde etambula. Simanyi muganda wange kiki wabadde olabaawo. Era sitiiru ku kitundu ekyo tulaba nga omuwandiisi wa lesoni yayawuddemu ebitundutundu bya mirundi ebiri okusinziira ku muwandiisi w'ekitabo kino Maaka nga bwe yali annyonnyola Kristo. Kristo ekitundu ekisooka yali essira alitadde ku bayigirizwa be bano okutegeera ye yaani. Kristo asooka kubabuuza bo bennyini yaani. Ekyo lyessira we yasooka odditeeka n'asooka era wano tulaba nga Peetero amuddamu ng'amuyita nti gwe Kristo Mezaya, ky'oyinza okuyita Mezaya oba omununuzi Masiya. Naye
Kristo bw'amala okutegeera nti ye Masiya kati addamu n'abatunuza kuwa ekitundu ekyokubiri kiraga wa olugendo lwe nga Masiya gye lutunudde nga lusonga ku musaalaba nga mwannyinaffe wabadde ayogera. Kwegamba mukwano gwange atulaba bw'oba oli mwetegefu ogoberera Masiya olina okukijjukira nti olina okwetikka omusaalaba oba otya olina okwetikka. Jusi twadde twetegereza Yesu Kristo yagamba Peetero nti mujja kufuna emirundi 10 kemba nga mulese byonna olw'erinnya lyange n'olw'enjiri naye n'okuyigganyizibwa. In fact Makko yakajja yako Luka ne Matayo sibira nga bakoogerako naye ababiri Makko yakanyonnyola nnyo. So ekinyusa ekikulu mu bye tugenda okutunuulira nti Kristo mu kumugoberera twagala oba tetwagala waliwo tugenda otuuka nga olina okwetikka omusaalaba. Era woba oyagala obukristaayo bukunyumire bwemanya bumanya nti ensi tuli erimu ennaku naye mu Yesu Kristo oli muwanguzi. Amiina. So kale kati awo katugende maaso bwe tumala okufuna ekifaananyi kino Kristo Mukama waffe ebyamagero byonna byagenda okukola okubuulirira kwonna kwagenda okukola ali mu kutuyigiriza ekintu kimu nti ŋŋenda ku musaalaba so n'abangoberera munneegatteko mwetikka omusaalaba. Well makulu kyagali munda gonna katugende nga tugetegeeza. Omusajja ono Yesu Kristo gwakwatako emirundi 2 kyo kyanneewunyisizza nnyo. Lwaki amukwatako 2? Abalala nga yogeranga bwogezi ne balaba. Kituufu. Lwaki Kristo amukwatako 2? Okusookera ddala katusooke tutunuulire omuwandiisi wano wa lesoni nga bwe yatandise. Njasooka kuddayo katundu akayise amabega ekitundu ekyadde ekya Ssabbiiti ekyabaddeko nti okuyigiriza abayigirizwa. Kristo enjiri ye eno ey'okuyigiriza abayigirizwa agifokasinga ku musajja ono eyali omuzibe gwe tuli mu kwogerako ssaawa zino mu kitundu kinene ekyoku Sande. Ekitundu kiriko n'omuntu okugamba nti okulaba ndowooza kiriyala oba mu bwerufu buli kimu ki okulaba obulungi. Yes, okulaba obulungi. So ekitundu kino tulaba nga Kristo yajja awonya abantu bangi abaali abamu ku bo baali bazibe n'abalala balina obaoliawo endwadde n'obuzibu obulala obw'enjawulo bwe yawonyanga naye n'abazibe bennyini ng'ovuddeko n'omusajja gwe tulaba gwe yakwatako emirundi 2. Waliwo abazibe abamu gwe tusomako mu Matayo 2 okuva ku lwa 29 mpaka ku lwa 34 n'omulala ali mu Yokaana essula ey'omwenda. Tulaba nga Kristo abo bonna bazibe yajja akola ki? Abawonya naye bo teyabakwatangako omulundi gwa 2. Abamu yabakwatako obukwasi n'agenda nawo n'amugamba agenda naabe waliwo ekidiba kye yamugamba okugenda okunaaba ajja kuwona n'abalala yabakwatako obukwasi ne bawona naye tulaba waliwo ono ye gwe yakwatako emirundi ogutaali ki? Ogutaali gumu. Kati lwaki amukwatako emirundi 2? Era Kristo kye yakola actually nga n'amukwatako emirundi 2 yasooka n'amujja ne mu bantu n'amutwala n'amu-isolatinga n'amukolerako eyo yekka. Kati lwaki Kristo amukwatako emirundi 2? Ekyokumukwatako emirundi 2 sigamba nti amaanyi ga Kristo oba golo gaali gakendedde ng'omuntu bw'ayinza okulowooza oba gaali geesaze nti oba ono omusajja alina ekizibu eky'amaanyi Katonda ekyali kimwetaagisa okukwatako emirundi 2. Naye Kristo kino ekigendererwa akikola okwagala okulaga abantu nti bwe kituuka ku nsonga z'ebyomwoyo kintu ekitukwatako okuba nti kikwetaagisa oyinza obutalabirawo kintu mu bwerufu bwakyo oba bulungi bwakyo nga bwe kiri nga kikwetaagisa okwongera okuba nga oyongera okuyiga okusobola okulaba ekifaananyi naddala ku nsonga ezikwata ku by'omwoyo ne kiryoka kifuuka kiriya gy'oli nga kitegeerekeka bulungi gy'oli nga kirambulukufu gy'oli. Era abayigirizwa ba Kristo wano tubalaba nga bwe twalabye wali mu kitundu ekisooka baali tebannategeera ddala nsonga ya Kristo lwaki ye Masiya naki kye kitegeeza Kristo okubeera nga agenda kuba ki nga abanunula
n'olw'ensonga eyo kino ekya Kristo okusooka okumukwatako omulundi ogusooka n'amala n'ayongera n'amukwatako ogwokubiri kifaanana n'abayigirizwa kye basooka okulaba eri Kristo kuba omusajja ono tumulaba basooka ne bamuwonya n'ambuuza Kristo kikyalaba n'aga nti ye alaba abantu balinga emiti Kristo n'addamu n'akola ki n'amukwatako omulundi omulala actually amufujjako amalusu n'asooka n'alaba abantu nga balinga miti Kristo n'addamu n'amukwatako omulundi omulala n'alyoka alaba nga buli kimu kiri kiteredde bulungi n'olw'ensonga eyo mu bulamu bwaffe obw'omwoyo kyangu nnyo omukristaayo wenna okuba nga ensonga zino tonnazitegeera ng'ekifaananyi tekinnategeerekeka bulungi ebyomwoyo bino naddala ebyokugoberera Kristo wa gye kitandikira nawa gye kiggwerako obwakabaka bwe bufaanana butya naye sigala ng'otambula wamu ne Kristo ng'abayigirizwa bano kye bakola era nga ne lesoni eno kyeri mu kutuyigiriza nga bwe tugenda okuba nga tulaba mu butundu obuddirira tulina kusigala nga tugoberera Kristo naffe ekifaananyi kijja kuba kyongera okutegeerekeka olw'okufaananako omuzibu ono bwe yali ebintu gwe biraba bulungi kwano gwange atulaba gwe ebintu obiraba bulungi twagala kwebuuza ekibuuzo awo oba ddala ebintu bino biraba bulungi kuba waliwo ebyokuyiga bingi bye tuze tusoma naddala kati ebyokuyiga ng'ebyobunabbi nina mukwano gwange omu yaŋŋamba nti naye ebyobunabbi ebyo nabita nabirekera abayivu nabirekera abasumba nabirekera ababulizi b'enjiri naye nze ebyo nabita kwegamba ye buli bwabirengera alinga alengera emiti egiri mu kutambula giti naye ndowooza essaala gy'olina okwesabira mukwano gwange atulaba olwaleero Kristo akwate ku maaso go yasoma olunyiri luno luli mu kitabo kyakubikulirwa essula 3 as a supplement sula 3 ffenna tulina okuyaayaanira ekintu kino kubikula essula 3 olunyiriri nina kusoma lwa 17 nolwe 18 Kristo agamba nti kubanga oyogera nti ndi mugagga era ngagga wadde so siriko kye neetaaga so tomanyi ng'oli munaku ggwe era asaasirwa era omwavu era omuzibe w'amaaso era ali obwereere nkuweerera amagezi okugula gye ndi ezaabu yalongoosebwa mu muliro olyoka ogaggawale n'engoye enjeru olyoka oyambale era ensonyi ze ez'obwereere zireme okulabika n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoka olabe bw'otunulamu obukristaayo bwe tutuuse essaawa zino waliwo ebintu bingi nnyo by'olabanga tulabika nga abatakyalaba kati ng'olunaku lwa sabbiiti abantu tujja ku kkanisa naye tubeera mu tulo olabira ddala omuntu talaba alimu n'omubuulizi yennyini alinga alengera emiti egyogera kwegamba anyway twetaaga okusaba Mukama atusiigi ddagala ku maaso atukwateko mu ngeri ey'enjawulo tusobole okulaba ebintu nga bwe biri sabbi tugitegeere nga bweri tugyetegekere nga bweri tutandika ogisanyukiramu naye abantu ennaku zino sabbiiti yafuuka kikoligo gye tuli lutuuse bannange anti tutuuse olw'okuba ebitundu by'ekkomi lutuuse olwakabbo no tetukyalaba nze nange nkayisizaawo ng'ombulizi w'enjiri Mukama atubikkula amaaso twongere okulaba tugende mu maaso tugende mu maaso naye ndowooza kino kyongera otutwala ku nsonga ey'omuwendo gw'obuyigirizwa esebo badde nakyogamba nga tetunavaawo katundu ku kitundu ekyo okulaba obulungi esebo Kristo mwana wa kuba Kristo yali muyigirizwa era omuwandiisi wa lesoni yamwogeddeko nti nga muyigirizwa yenna omusomesa yenna Kristo yali musomesa actually rabbi omusomesa yenna baagala nnyo okubanga abuuza ebibuuzo such that omuyizi bwaddamu omusomesa ategeera nti oba omuyizi ategedde oba sekye enkola eyo bagikozesa okukakasa nti omuyizi ono ayongera okutegeera omusomesa kikyategeeza kati wano tulaba Kristo nga yasooka n'abuuza abayigirizwa okay ng'omuyigirizwa osobola okukidividingamu emirundi okusobola kigabanyamu emirundi ng'esatu ogusooka Kristo asooka kubabuuza abayigirizwa be oba ye bamutegedde ye nga Kristo kikyali era abayigirizwa be ne tulaba nga bamutegedde nti yaani ye Masiya
kati bamala okutegeera nti ye masiya then ekyokubiri Peter yaddamu nti ye Kristo ye masiya. Actually wanero omwandisi wa lesson yamwogerako nti Peter ye musajja ndowooza eyasooka okwogera nti Kristo ye masiya nga tali demon possessed, nga taliiko daimoni. Kikwewuunyisa nti ng'ovudde ku Peetero daimoni byebimu kubikonfaminga nti Kristo ye ki zezasooka okuwa obujulizi okubujulirwa ku Kristo, naye ng'ate Kristo bajjiridde bo bennyini tebannamutegeera nti ye masiya azze n'okukola ki n'okubanunula. N'olw'ensonga eyo wano tulaba Peetero ng'addamu ye amaze okumuwa identifying okumutegeeza nti yaani ye masiya. Kati Kristo wamala okubagamba nti bamugoberere n'abasiigira ekifaananyi kye ye nga masiya, olugendo lwe gye lugenda okuba nga lukoze ki lukomekerera. Ate bw'amala ekyo n'agenda maaso n'abagamba nti naye basooke bagira nga balindako oba oli awo okukola ki okutegeeza abantu abalala bonna nti ye masiya. Basooke basirikemuko. Oyinza okwebuuza lwaki Kristo yandiyagadde okukola ekintu ekifaananako bwe batyo, kubanga yali olwedde azze nga kyateekeddwa kununula naye ate tateekeddwa ku busooka kubalinda. Ne wano eno omwandisi wa lesson yakomekereza wansi ng'abuuza ekibuuzo. Mu lesson yo kantusome mu Luzungu kuba lesson gye nsoma ya Luzungu, naye omulabi waffe ensuubira bajja kusooka okukitegeera oba ojja kunnyambako okukivunula. Agamba nti what does this story teach us about times when it's important not to say some things, however true they might be? Kwegamba bino bye tuva okusomako bituyigiriza ki mu biseera ebimu bwe kyetaagisa oba okuba ekyomugaso obutabaako bintu bimu bye twogera ne bibeera nga bya mazima ate nga kituufu nga ababulizi b'enjiri naffe tutume waliwo enjiri gye weetaaga kutandikirako ng'oyigiriza nga bw'oba gy'otandikiddeko oyinza okuwunzika nga tebakutegedde bwe kiri. Abagamba nti nze singa mwambulirirawo nti muli ba Adventist temwandimbatizizza. Kituufu kyogamba kituufu. Kwegamba to see clearly waliwo steps, waliwo amadaala gwe tugoberera okusobola okulaba ebintu nga bikola ki nga bwe biri. Naye omuwendo guno ogw'obuyigirizwa, the cost of discipleship, kubanga Kristo bamutegedde nti ye masiya era agenda kubeera nga afa ku musaalaba. Baagala Yesu ayagala bategeerere ddala ekinyusi nga bwe kiri. Ekitundu ku kinyusi era ekya lesoni eno kwe kutegeera omuwendo ogw'obuyigirizwa ate n'omugaso ne by'oyinza okuganyulwamu. Njala kusooka kwogera kino nga tetunagenda wala. Sisuubira nti okugoberera Kristo kulimu bizibu byereere. Bwe kiri kituufu nnyo ekyo. Omuwendo guno ogw'obuyigiriza Kristo agutunokolerayo bw'ati. Era nga bwe twatandise wali mu kitundu ekyasoose nga tusabukulula lesoni yaffe nga tulaba nti Kristo yali agezaako okutegeeza abayigiriza be nti bo kye baali balaba oba kye baali basuubira si bwe kyali. So Kristo n'ajja mu lunyiriri olulala luno lwa Mako sura 8. Mako essula 8 bw'osoma okuva kwa 3 okuva kwa 3 kwa 3 tulaba nga Kristo atugamba waliwo ebintu byagamba nti byajjayo n'atulaga nti okumugoberera kutwaliramu okwefiiriza, okubonaabona, okuyigganyizibwa n'okufa nno. Okufiirwa obulamu bwennyini bwe tuyina. Kati oli bw'abanga mutiitiiza ayinza okugamba eyo sigendayo. Eyo sigendayo. Ate waki mbanzikiriza Kristo nga in the end of it all ngenda kufa, enkomekerero yange ekola ki kufa. Naye Kristo alina ekintu kye namaze bwe nabadde neeyongera okusoma kye nalabe kye yabadde ayagala okutuyigiriza. Omuwendo gw'okubeera omugoberezi wa Kristo gutwaliramu okwefiiriza byonna. Ekintu kyonna ekiyinza okuba nga kiyinza okutulemesa okuba nga tufuna obulamu buno obw'olubeerera buyita eternal life mu Luzungu, naye obulamu obwo obw'emirembe n'emirembe tulina okuba nga tekitulemesa. Era bw'osoma mu Yokaana essula y'e12 olunyiriri lwa 25 osobola oddusoma. Yokaana essula 12 olunyiriri olwa 25. Bayibuli egamba nti ayagala obulamu bwe bumubula
naye akyawa obulamu bwe mu nsi eno ali busigaza okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. Ekyo tekitegeeza nti ate kwata akambe okoleki weewaate weesale, tekitegeeza nti kwata obutwa kubanga oyagala kugoberera Kristo obwewe oba weerumye weekyunye kubanga waliwo eddiini ennaku zino. Kino nakyo ndowooza twetaaga okwongera okubeera nga tuli bakakafu ku kyo. Eddiini gye ziri olwaleero nga bagamba nti okuyita mu kwerumya Katonda ajja kusaasira. Kati simanyi njawulo ki wakati w'ekyo ne Kristo kyali mugenda maaso n'okutegeeza. Kansooke ntindikize nga nsizira ku kyokuyiga kye najje mu lesoni y'olunaku luno. Nalabye nti Kristo kye yali agezaako okutegeeza nti ekintu kyonna ekiyinza okuba nga kiyingira mu makati gaffe ne Kristo tuli baddembe okuba nga tukyefiiriza, era nga bw'oba okoze bw'otyo bw'oyinza okulaba nti bwe mba nga nali mu biseera biri nga sinafuka mu Kristaayo, nali njagala nnyo endongo, nali sifaayo biki nyambadde ntya, nali sifaayo ndidde ntya, nali sifaayo oba abasajja bameka bennina. Waliyo abantu nga bo bwe bulamu bwe batambuliramu, naye bw'ojja eri Kristo akugamba olina okubeera n'omusajja ati omu bw'ati. Kati gwe ne bw'obanga obadde oyagala otya, naye kubanga Kristo agambye obanga onoobeera omujulirwa wange olina okubeera ng'oyagala omusajja omu bw'ati. Kati okwerekereza okwo kwagezaako okweganyisa y'empeera yaffe, naye ate gwe muwendo gw'olina okusasula. Nkiraba kyogezaako kugamba gwe muwendo, naye nga mu nkomekerero ya byonna Kristo kyayagala okutunokolerayo nti bw'ojja nga weefiiriza mu nsi eno gw'oyinza okirabanga gwe abonaabona, naye ate empeera yaffe oyinza obutagifuna kati, naye obulamu obutaggwaawo kyekisinga byonna. Twala kusooka kuwumulamu, tugenda kuba tukomawo tuzuule ebisingawo. Twogedde ku muwendo nga kwe kweganyisa, naye twagala n'okumanya waliwo n'ebirungi ebiri mu kuba nti osazeewo okugoberera Kristo okubeera omuyigirizwa we. Kati tugenda bizuula bwe tuba tukomyewo, katusooke tuwumulemu. Weewaawo Amina mukwano gwange ali ku 3ABN twongere okubuuzaako mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ate gwe yakatwegattako tukwaniriza mu lesson week eno. Tuli ku lesson namba 7 nga tutunulira kye twandiise enkulungo. Kristo oludda luli oluyitabo bwe tusoose okuyiga abadde atulaga ye yaani okuyita mu bikolwa n'okuyigiriza kwe. Naye ku luno atunulidde nnyo abayigirizwa be bagenda okuleka ku nsi ng'agenda ku musaalaba. Alina okubateekateeka kati so ali mu kubalaga omuwendo ogw'okugoberera Kristo. Luli ebigambo byali biwooma nnyo nti mungoberere nja bayigiriza okuvuba abantu. Balaba ebyamagero ne balya emmere ne bakola kikumu ebintu nga biwooma, naye kati essaawa zino nga bwe bayingidde University of Understanding mukwano gwange atulaba abagambye nti mulina okwetikka omusaalaba mulyoke mungoberere. Now this is the cost. Luli abadde abalaga ebiwooma, kati essaawa yakunywa ne kubikola ki? Kubikaawa ukaluluuza. Mbadde mulya zi watermelon ebiseera biri ebiyise n'ennaanansi. So obadde olina kweyagala okwongera kati tunaba okugenda wala. Weewaawo nga tulabye omuwendo ogw'obuyigirizwa nga bw'onnyonnyodde nti wano mu kubayita okuvuba abantu buli kimu kyali kiryokke, naye Kristo ekiseera kituuka alina okulaga abantu bano omuwendo ogwaki ogw'obuyigirizwa buno bwe balimu. Wano tulaba Kristo ngera bwe tuzze tulaba, kubanga tuli mu kulaba Kristo ngeri ki gy'asiiga kifaananyi abantu bano bongera okutegeera ekifaananyi kinene eky'omulimu gwe ogwamuleeta. Kristo bw'atandika okubooleka oba to unfold okubabikulira
okubabikulira omulimu gwe ogwamuleeta nga Masiya. Wano tulaba nti atandika kati ate okwogera mbu agenda kufa. Kati Peetero ekyo ne kimutabula era n'asooka n'amuzza ebbali n'amugamba ate kati biki by'oyogera ate ogenda kufa otya. Abantu oyinza obutakitegeera naye nyinza okuwa ekyokulabirako nga ndowooza ffe emyaka gyaffe twakula waliwo firimu ezimu ze twalaba. Kati twalaba nga omuzannyi wa firimu oyo gwe bayitanga Rainbow nga firimu star. Kati wano Kristo oyinza omutwala ye firimu star. Tafa. Era Rainbow azze kununula abantu ababadde mu busibe kati ate abatwala ate atandise obagamba nti bwe mumala okuneeyungako bwe muti ate nze ngenda kufa. Kati ekibuuzo ffe otulekera ani bw'oba ofudde era oba otutwala wa? Kati Peetero ekyo kyali kimuzibuwalira okulabanga ate omuntu azze okubanga abanunula oba oliawo bo ne bye balina mu bwongo baali batunulidde bintu birala agenda bajja mu bunyage bwa Baruumi abaali babafutubadde ebiseera ebyo. Kati ate balaba babafufugazza ng'alaba bino byayogera mbu ate agenda kufa ate nga gwe baddemu n'essuubi nga tebikola makulu. Era ensonga lwaki amutwala ebbali amugambye Peetero n'atandika omumurebukinga alinga ayagala omusomesa ate omulimu ogwaleeta Kristo ye kennyini. Era Kristo wano tulaba nga amugamba nti adde ennyuma we kuba amulemesa okukola ekyo ekiri mu kwagala kwa Katonda. Era Kristo wano tulaba nga kati wano kyekiseera watandika okubooleka omulimu gwe obuzibu sayidi eri endala obugulimu. Naye amawulire amalungi gali nti Kristo amaliriza awangudde. Naye ekiriwo kiri nti ffe naffe abayigirizwa ba Kristo ab'ekiseera kino tetulina njawulo nakyo kigenda kutuuka ku Mukama waffe olw'ensonga nti we yatambulira waffe ffennyini atulaga kkubo naffe ffennyini weteekeddwa okuba nga tutambulira. Amaggwa ge yalinnyako naffe ge tugenda okulinnyako naye agakendeezezzaako. Naye ekyomukisa omulungi nti era tumaliriza tulaba awangudde naffe okuyita mu ye obuwanguzi bwemwe naffe era bwe tugenda okufuna. Kwegamba the other side, the benefit of discipleship nti gy'okumubeera omuyigiriza Kristo bye yayitamu bye yalegako ojja kulegako. Sisuubira nti byonna ojja kubiregako naye ojja kulegako ekyo Mukama kyalaba nga kye kiweetaaga okulegako olw'okusobola okwongera okumwesiga n'okumukkiririzaamu nti Masiya asobola okunyiisa byonna. Naye ate ku ngeri ku luuyi olulala n'ebirungi byonna ebiri mu kugoberera Kristo nabyo ojja kubeera. Those are the two cost. Kituufu waliwo okubonaabona kuno okwakaseera obuseera, that is one cost. Naye ate cost esinga obulungi ate zaamu amaanyi nti n'obuwanguzi bwa Kristo naffe ate era tugenda bufuna, that is the other cost. Amiina. Kintu kyemwogedde kinjukiza nnyo abantu b'omugeyeena wali ekikajjo gye twabadde mu njiri wiiki ewedde. Omu ku basajja gwenzijukira abamuta Juma yaneewunyisiza nnyo nti bwe twatandika okubuulira lwali lwa Sande nga twogera ku Bayibuli yalabika ng'omusajja omutamiivu atali sobo era nga y'omu ku balinga abakyankalanya audience. Naye ne tukola koolu n'ajja mu maaso ne tukwataganako mu ngalo awo. Naye wiiki esooka yagenze okuggwako ng'omusajja amaaso g'omulaba ali soba nga n'omwenge yagutadde. Era gye yawunzikidde ng'abatizibwa naye ng'omulaba ayina serenity ku face, committed, asazeewo agoberere Kristo yonna gy'amutwala. Nampulira nga kikyenga nti biri bye yeerekereza, yes yeerekereza omwenge, yeerekereza ebbaala naye ate yafunyeemu essanyu n'emirembe. So ku luuyi luno nga tuleka ate tufuna omusalaba guno nga tweganyisa byonna biri bye tubadde twagala aye tufunamu bye twandyagadde singa twali twamanya mu kusooka. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo statement wano omusajja gy'ayogedde bamuyita Jim Elliot, missionary. He is no fool who gives what he cannot keep to gain that which he cannot lose. Taba musiru awaayo ekyo oli awaayo ekyo kyatayinza kunyweza mikono gye okwefunira ekyo kyatalifiirwa mirembe gyonna kubanga kiri kugasa kyokulya ensi yonna naye n'ofiirwa obulamu obutagwawo. Pasita mbamwita Pasita Lowero Hargreaves yatusomesaako awo e Kenya yabuuza ekibuuzo mu kyokuyiga n'agamba omuntu bw'ofiirwa byonna n'ofuna obwakabaka obw'omuggo oba ofiiriddwa ki? Singa ofiirwa ebyensi byonna n'ofuna obwakabaka obw'omugulu oba ofiiriddwa ki? Oba tofiiriddwa. So nga bw'osigaza ebyensi byonna
naye n'ofiira obwakabaka obw'omugulu oba ofunye eki oba ofiiriddwa byonna byonna. so kegamba just make your priorities mukwano gwange atulabe eyo Kristo ali ku lusozi ate oluvannyuma asinkana ekibiina nyina sisooka tulombojjeremu awo ebikulu bye tuyinza okwetwalira ng'abayigirizwa abaagala okwongera okkenkuka mu kugoberera Kristo. Kituufu. Nga Kristo ali ku lusozi tulaba nti tuyingidde essuula y'omwenda mukwano gwange atulaba eya Mako. Tulaba bwe yayambuka ku lusozi n'omuyigirizwa we Petero, James ne Yakobo ne Yokaana. Yes. Era nga tulaba nti bwe baagenda omuwandiisi yatandise ng'abuuza kiki kye baalaba. Bwe baatuuka eyo baalaba bw'oba osomye ennyiriri ezo okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lw'ekumi-n'essatu olulaba nti bwe baatuuka eyo waliwo ebyababikkulirwa Kristo bye yali ayagala balabe mu kaseera ako era nga baafuna omukisa. Bwe nabadde nsoma nawulidde nga ndi musanyufu ne ngamba mbutuufu siina kye nina kufiirwa mu bulamu buno obwensi, siina kye nina kufiirwa siina kye nina kirina kunnemesa kubanga nfiirwa bulamu bwa mu ggulu kubanga abasajja bano baafuna omukisa okubanga balaba ku kitiibwa kya balaba Kristo mu kitiibwa kye. Nange ne ŋŋamba omukisa ogwo Mukama bwe ambikkuleko ku maaso kati ambikkuleko ku maaso ndabiko ku kitiibwa ekyo. Era nga tulaba nti bwe baatuuka ku lusozi Kristo yabeebikkulira n'abalaga ekitiibwa. In short ngambe nti baanoga baalega ku bulamu buli obwaki obw'omuggulu. Amiina. Kuba baalaba abantu bano ababiri be balaba bano nabo anti baalaba Elijah ne Moses. Musa ne Eliya. Balaba Musa ne Eliya era nabo baabalaba mu kaseera ako Kristo ebyabaawo. Ate bwe nabadde nsoma nalabye nti yadde Kristo tebaamulaba naye ate baamuwulira nako kuba ekiro kyajja ne wabaawo ebyabaawo naye ate be baalaba baanogera ddala ku kitiibwa kiri ekya Kristo. Naffe ffenna kye tuyayaanira okubeerako. Kale ekyo ne kimpa essuubi kubanga bwe nabadde nga nsomye wali ku mpeera y'omuyigirizwa nalabye nti abamu bano bagamba nti kale tuyinza okufiira obulamu, tuyinza okuyiganyizibwa. Ebyo byonna tebiriimu. Tuyina Kristo kyatuteekateeka bw'oteeka ku minzaani nalabye nga ono abeera mu kwota ng'oli ali mu kiro na kusukka. Kituufu. Era nga nalabye nga ku lusozi okwo Kristo yali alina ebyenjawulo bye yali ayagala okusomesa abayigirizwa be. Abayigirizwa be yali ayagala kubalaga kyewandiise okukkiriza. Kubanga ebiseera ebisinga tubeera n'okubuusabuusa. Bino byonna Kristo abyogera naye abantu si buli omuntu abikkiriza nga bw'osuubira. Yes, Kristo ayinza otugamba nti bwe weefiiriza obulamu obw'oku nsi kuno togenda ku bwe weefiiriza obulamu obw'oku nsi kuno ojja kufuna obulamu obw'oku ggulu. Abamu nga babitwala nga nfumo obaze omuganda zayite enfumo babitwala nga kusaagasaaga jokes naye wano Kristo yanogera ku bayigiriza be bano be yatwala ku lusozi n'abalaga nti byenjogera si byaki si byakusaaga si byanfumo wabula bituufu zino si mboozi ye kwegamba nange okukkiriza kwange ne mpulira nga kusituse ne ŋŋamba Mukama ne musaba ne ŋŋamba Mukama anyamba nkuume nga ndi mwesigwa nange nsobole okufuna omukisa ogubikkulibwa amaaso gange okulaba ekitiibwa kya Kristo nga abasajja bano bwe bakirogajjako. Weewaawo tuyanza nnyo tuyanze kwegamba tulegeko Bayibuli egamba nti mulegeko Mukama mutegeere nga muki nga mulungi eri mu kitabo kya Zabbuli 34:8 buli omu yeetaaga okulegako naye bwe bakka wansi buganda sooka onyonyole wansi awo kubanga bukadde kali mu kutambula. Mwannyinaze George Ssemamba ayogedde bulungi ebyali waggulu byalimu kubanga tulaba ki okukkiriza kati Kristo amala akkirira wansi n'abayigirizwa be kyennyini kyava bayigiriza waggulu batandika okiraba kati waneeno practically nga batuuse wansi basanga omusajja
alina mutabani we agw'ensimbu naye nga abayigirizwa ba Kristo babaddewo dda nga balemeddwa okubanga bali omwenda abasigaddewo nga balemeddwa dda okuba nga bakola ki bavumula omulenzi ono era taata n'abeera nga bw'atuuka eri Kristo amuloopera byonna ebyabaddewo nti ife obwedda tuli wano byaganye dda bano bagezezzaako bw'osoma mu Desire of Ages akulambulira ekifaananyi kyonna nti twabadde wano bino byabalemedda n'amala n'atuukira Kristo nti naye gwe oba osobola if you can bw'oba osobola kikole owonye mutabani wange kati Kristo atunulira omusajja ono n'akira nti ekimu ku bimutawaanya kukkiriza obutakkiriza bw'alina mutima gwe era Kristo asooka n'amubuuza ki ky'otegeeza mbu singa osobola so oli awo olinga abuusabuusa nti singa osobola abamu nno naffe ne bwetyo bwe tujja mu maaso ga Katonda olina ekizibu kya bulwadde olina ekizibu oba oliawo kya nsimbi olina obuzibu bw'amaka gayuuga naye n'okugenda mu maaso ga Katonda Mukama singa osobola n'olaga okuba obutakkiriza bwo mu maaso ga Katonda ng'obuusabuusa amaanyi ga Katonda naye wano tulaba Kristo era omusajja amugamba nti butakkiriza we bwe bukola ki bwe buleetera okuba nti mutabani we tawona n'asaba omusajja ono okukkiriza era omusajja bwe yakkiriza mutabani we n'awona Kristo n'amuwonya ate era Kristo lesson ye yatulaga nti tekituuka ku ye yekka naye naffe ffennyini singa tuba n'okukkiriza tusobola okukola ekintu kyekimu nga Kristo kye yakola. Byonna biyinzika eri oyo akkiriza. Yesu Kristo bw'ayogera mu Marko 9:23. So ekimu ku kyatulemesezza okulega ku mikisa egy'obuyigirizwa okugoberera Kristo kukkiriza kukyali kwa munyoto naye ng'okukkiriza okwo kuyinza okujja nga kukula singa ebintu bino biri oyongera obyettanira. One, abooluganda bali abatulaba twejjukanye nnyo okuyiga Bayibuli kubanga okukkiriza kujja lwakuwulira kigambo kya Katonda. Trust me, oba oyagala oba toyagala ekintu ky'osinga okuwulira ennyo kya affectinga engeri gy'olaba ebintu. Bw'oba olaba nnyo TV obanga olaba nnyo obuzannyo obanga olaba nnyo firimu zino ojja genda okulaba nga n'endaba ye ebintu ya kifirimu nga boogera ku bintu bya Katonda birabanga firimu naye bw'obanga amaaso go ogawadde okutunulira ekigambo kya Mukama n'omutwala nga bw'ayogedde ng'okisaba Mukama akuyambe weesiga ekigambo kyo kiwadde obudde okukkiriza kugenda kukula otandike naawe okulega ku binene nga lwaki tubiregako nze mbirabako singa mbadde wakunyumya sitole zendabye mu njiri gye tubaddemu wiiki ewedde mutufu bwe nali nakatuukawo wiiki eyasooka nga twakatandika butandisi nafunamuko obutakkiriza naye wano tunajja waaba naagenda mugo kifo kyonna bakituumye erinnya geye nabwe otambula mu kifo mwonna naye nkukakasa fetwasaba ne Sara netugamba wiiki kubanga wiiki eyasooka yattawaanya olw'enkuba ne wiiki ey'okubiri ne tusaba Mukama tugamba Mukama toddamu kukkiriza nkuba kutonya wano etaataaganyiza wiiki eno esoosa abantu ne baba nga tebasobola kujja enkuba kkiriza esooke ewummulemu wiiki yonna naye nkukakasa wiiki eyasembayo paka nga 10 enkuba teyaddamu. Amiina. Naye olunaku olwaggalawo lwennyini olwa Sabbiiti walingawo kiddedde naye ng'enkuba tetonnya ne waba waŋŋamba nti naye waayi Musumba leero enkuba ate ng'egenda tulumba ate olusembayo kuzinugwe tetwasaba nti tetonye kwegirike era bwe waziba nga tetonye. Amiina. So Mukama atusaasire eri oyo akkiriza byonna biyinzika naye nga kiri mu kusoma Bayibuli awamu n'okwewaayo mu kusaba. Amiina. Weewaawo kati abasajja bano tukyayiga Kristo akyabayigiriza njagala kunziramu nange ekibuuzo kino ani mukulu kubanga mutuufu olwaleero buli omu alina kyategeera ku mukulu. Bwe mbanga nze gundi nze mukulu bwe mbanga nze gundi nze mukulu bwe mba omukadde asooka senze mba omukulu bwe mbeera omusumba wa disitulikiti yenze mba omukulu. Tuyina engeri gye tutwala obukulu naye Kristo agenda tunnyonnyola omukulu yaani tulyoke tutegeere omukulu mu maaso ga Mukama yaliwa. Awo ntandike naani muganda nge sooka otunnyonnyole mu Katonda awo omukulu yaliwa. Omukulu yaliwa. Tulaba Kristo kati mu kiseera wano waali nga abayigirizwa abatandise obbalaga missoni ye
kye kyamuleeta ekigendererwa kye nga masiya. Yes. Naye Kristo wali bulijjo abasigira kifaananyi nti ajja kuttibwa. Wano Kristo agenda maaso n'atandika n'okubaleka okubooleka okuttibwa kwe kugenda kubeera kutya. Nti kugenda kubeera kwakulibwamu lukwe. N'agenda okumulyamu olukwe. Yali yamubalaza edda kuba yamukoleza ekitole ky'omugaati n'amuwa n'alya n'ategerekeka nti ye Yuda. Naye ntulaba nga abayigirizwa be ebyo tebabirinako, fokasi yaabwe teri awo. Be ekibali mu mitima gyabwe ani alibeera omukulu nga tutuuse anaatuuka nga mu bwakabaka bwa Kristo eno gyatutwala gyatusuubiza. Kuba omusajja bamulabye akoze ebyamagero, aliisiza 10,000 akoze ebiki byonna, kati ani anaabeera naye ani munene nga bo kyekibaliko. Naye omusajja ali mu kubannyonnyola bannaaye ngenda kufa. Kikwasa ennaku okubeera n'abantu nga mulowooza nti muli wamu naye nga bo ebirowoozo biri walala nnyo. Muli mu kanisa mulowooza tukola bwa kanisa kugenda mu maaso, tukola mulimu gwa Katonda, naye nga abalala ebirowoozo bibali walala nnyo. Banoonya mukulu, banoonya kwefunira byabwe nga bali wa kintu. Bizingamya nnyo omulimu ebyo. Kati naye wano tulaba Kristo agenda mu maaso. Era ye Kristo wano tulaba nti yabaleka n'asooka ne n'asaabala okuva e Kapernaum. Kristo n'agenda ng'abaleseyo, naye mu kujja kwabwe okujja okusisinkana Kristo era be ekyabali kukumimwa nga bajja banyumya. Kyekyo ani anaabeera omukulu, ani mukama waffe, ani anaatula ku ddyo, ani anaatula ku kkono, ebintu ebifaananako bwe bityo. Bagenda okutuuka mu maaso ga Kristo. Kristo ye yategedde dda, naye mu kubabuuza ne batayagala kumuddamu kiki babadde bali mukola ki, okubanga bakubaganyako ebirowoozo oba nga banyumyako. Naye Kristo bwe yabategeera alina ekintu ekyenjawulo kye yakola. Naddala mu kwongera okubalaga omukulu yaani. Kristo abawa ekyokulabirako ky'omwana. Yafunayo omwana n'amuleeta n'amutuuza n'amulera. Mu mbeera eyo ng'omwana wandirowoozezza nti ajja feeling uncomfortable nga tatebenkedde mu maaso g'abantu abakulu bali awo bonna boogera byatategeera. Ne Kristo n'akkakkanya omwana ono n'abalaga nti nga Kristo ekigendererwa kye kyakubalaga nti omuntu bw'asobola okusembeza omwana bw'atyo, like bwe weetowaza omuntu nga yeetowazizza mu maaso mu bya Katonda oba mu by'omwoyo byo biri the opposite, biri it is the reciprocal. Kufe ensi nga bwe tulaba ebintu bikontana. Ono yeetowazizza mu maaso ga Katonda ate ye mukulu. So nga ate ffe kiri mu kwetowaza. Kubeera muweereza eri abantu abalala. Oyo ye mukulu, oyo yekola ki? Ye mukulu maaso ga Katonda. Bwe gaba mapeesa ziranka zino ze tunoonya mu magye. Jeno ne Field Marshal. Ono ali wansi asinga okuweereza agenda ku front line wali emundu weesekera awo akka. Oyo ye mukulu mu maaso ga Katonda. Ye mukulu mu maaso ga Katonda. Oyo mukulu mu maaso ga Katonda. Kama tusaasire tutegeere omukulu yaliwo era tulwanirire okuba omukulu mu maaso ga Katonda. Oyo waawo. Kubanga si kirungi kukitaputa bulala. Enjawulo wakati w'obukulembeze bw'ensi n'obukulembeze bwa Katonda nti omukulembeze w'ensi ye ekirooto kiyinza okubeera kyakulaba ngeri gy'asobola okukuumira abantu bano mu nkwawaze. Y'ensi bw'etyo bw'erowooza. Ate nga tubirabyeko. Naye ate obuweereza bwa Katonda omukulembeze kyakulabirako agezaako okulaba nga abantu bategeera ekinyusi ky'obuweereza. Nga ye abeera ekyokulabirako kyekyo ng'omuweereza. Olujuzi bwe twali tusomesebwa omusajja n'atugamba nti bw'ogamba nti tugende tulambula abakristaayo okiwulidde mulambula abakristaayo gw'osookayo oba kulemberamu. Bw'ogamba tusabire abantu 10 bameka 12 gw'osooka okuba ne lisiti eyabo bagenda osabirwa. Era bagamba nange tugenda kusabira abantu ab'enjawulo 12 naye lisiti yange yiino kati sofa ninawo 7 naye Mukama nga mbezi nange kwegamba omukulu yoyo omuweereza ekyokulabirako ekyobuweereza. Mukama atuyambe tubeere ekyo bwe kityo. Twagala kuwunzika n'omusajja ono Yesu Kristo gwayogeddeko wano namwagadde nnyo, the health man in hell. Muntu ono mulamu naye ali luddawa
ali mu Geyeena. Sooka omunnyonnyole bulungi omwanyi naffe. Nasoose nange nekisooka nekintabulamu wano ne ŋŋamba ate omuntu omulamu ng'ate yali mu Geyeena ate kuba bw'ogenda mu maaso n'osoma olunyiri luno lulaga nti ate waliwo obusobozi okubanga oyo atalina kugulu kati nkisomanga bayibuli bwekirambika oba tonakigenda ddiipu oyo atalina kugulu oba liiso atalina mukono ate yali mu ggulu. Kansooka ensomemu katono wano ndowooza Onyola na musatu lugamba mu Mako 9 omukono gwo bwe gukwesitazanga gutemangako wakiri gwe okuyingira mu bulamu ng'obuliddwako ekitundu okusinga okugenda mu Geyeena ng'olina emikono gyombi mu muliro ogutazikira. Ayongera n'agamba mu Lwana 5 n'okugulu kwo bwe kukwesitazanga okutemangako wakiri okuyingira mu bulamu ng'obuliddwako okugulu okusinga okusuulibwa mu Geyeena ng'olina amagulu gombi n'eriiso lyo bwe likwesitazanga ng'olijjangamu wakiri gwe okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda ng'oli wattulu okusinga okusuulibwa mu Geyeena ng'olina amaaso gombi. Nze nasoose nekisoma nja kugamba nti nange nasoose nekiraba ng'omuwandiisi bwe yakiggyeeyo omusiyologiya wano tumwetaaga ono komedi ate omuntu omulamu nga ye mulamu yabayingire Geyeena ate ono atalina mikono batemeddwako omukono n'amagulu ate yabagenda mugulu nga ndaba mu butuufu kiyinza okuba nga tekikola kibi okubeera omulamu obulungi si kibi kirungi nnyo kyembuuza okuba n'amaaso gaye gonna n'emikono gyange gyonna n'amagulu gonna kibi si kibi n'akatono diro kibeera ekibi wennyini wengenda okwogera awo nti Kristo kyeyali ayagala okutulaga yali ajjayo okutulaga ekibi kino kigenda wala kukomawa ekibi kino yali agezaako okutulaga nti ekibi oyinza okukizanyisa n'ogamba akasita nnimbyeko katini abantu amu we bagamba akamwa kekoogera olulimi bagenda lusala ng'oli alaba tekikola na sense n'agamba ebigere bino ebitutambuza bikola ebizibu bingi nnyo nga gwe olabira ddala tosobola kubeerako awo bw'ogenda eno bw'okola kino taga nti oli atambulanga embwago yakomba mu bigere atambulanga embwago yakomba mu bigere olugambo yalunona yabba eno yakola eno Kristo agamba kisingako okwefiiriza. Nze nkitegeeramu eno sensi nti Kristo yali agezaako kugamba bw'olabanga akamwako oba byolaba ku TV nze Mukama mwebaza sikyalaba TV. In fact nali ndaba nnyo obuzannyo ebiseera ebyo nga sinafuka mu Kristaayo episode ku episode nga zonna nzimanyi naye neebaza Kristo nti ebyo ebintu ebimu agenda abikola. Appetite yafadde eyo yafadda. Amiina Mukama ffe yebaze. Kati ebintu bingi by'osobola okulaba ku TV n'oyagalira ddala bye biba bikola mu bulamu bwo. Kristo agamba kisingako n'obeera mu nnyumba nga TV teriimu nga oli mu kyangala mulinga abaawubaala oba kisingako okumakinga sure n'ogamba nze TV eyange ewaka wano ejja kubeeranga mu CBN yokka ziri zonna n'ozeetemako. Yes, kubanga yeriko ebintu ebitanneesittaza oba ebiteesittaza abaana bange. Kisingako okubeera nga bwe gabanga emikono gino gye gibadde gindeetera okubba kisingako okumakinga sure nti sigikozesa bwe mba nga ngenda gikozesa kubba nensaba Kristo n'ampa amaanyi ne ngikozesa ebirala eby'omugaso kwegamba byokola byenkola ne bibeera nga byenkola nensaba Kristo n'ampa amaanyi okubanga ebyo byenkola bimuweesa kitiibwa ebyenkozesa emikono gyange byenkozesa amagulu gange bwe gabanga maaso oba kiki kisingako nembanga nkola ebyo Kristo byayagala than okusigala nga mbikozesa ensi byeyagala nga in the end ngenda komekerera nga ndi mu ggulu n'amaaso gange agabadde galaba ebyobuseegu. Tekisoboka. Nga kisingako okubeera mu ggulu nga sirina nga kisingako okubeera mu Geyeena ng'amaaso gange nagasigaza kubanga gabadde galaba ebyobuseegu than okubeera mu ggulu nga of course mu picture oyinza okulaba nga gwe atagalina naye obeera agenda otuuka mu ggulu nga eriiso olabisa limu nga bamuyita liiso limu liiso moja
ese obutuwunzike naye nga tumaliriza katundu ako njagala kwogera ndowooza mu mirundi gya mu perspective za mirundi ebiri okusooka njagala njogere ku ki Kristo kye yali ategeeza ekyokubiri ne ku ki kye yali tategeeza ekisooka nnyo kye yali tategeeza kuba kye yali ategeeza kinyonyi kye yali ategeeza nga mwannyinaffe bwannyonnyodde Kristo kye yali tategeeza kye kino bwe nsalawo okutemako amagulu gange kuba omuntu ayinza okulowooza nti kuba passage eno bw'ogisoma mu lunyiriri olwa Mako 9:42 mpaka 5 bw'otemako amagulu go tulaba nga nti kisingako n'otuuka mu ggulu nga amagulu go matemeko oba nga amaaso go temuli kati mu ggulu lye tumanyi fe abagenda okufuusibwa twambazibwa omubiri ogutafa ate toyinza genda nga amaaso temuli toyinza tuuka mu ggulu nga toyina kugulu toyinza tuuka mu ggulu nga amaaso temuli toyina kugulu toyina mikono kubanga olaba nabo abagenda okufa bagenda kuzuukira nga bambadde ogutafa nga bambadde omubiri oguli glorified tulaba nti ako Kristo kati awo kirabika nga ate ekikontradictinga ku ki ekinaabeera mu ggulu ate n'abagenda mu geyeena kiyinza okusiga ekifaananyi nga ate abagenda mu ggulu tebalina mikono tebalina maaso awo omuntu ayinza okugamba kisingako nengenda mu geyeena kuba ndaba bo bali bulungi byonna ebitundu byabwe babirina ekyo Kristo si kye yali ategeeza kuba mu ggulu gye tugenda buli kimu kirungi era emibiri gyaffe newoba nga oli mulema wano ku nsi naye wonaatuuka mu ggulu okugulu kujja kuddizibwa amaaso go oba togalina gajja kuddizibwa nolwensonga Kristo ayagala kwongera kwemfasayizinga oba kunnyikiza ki kye kitegeeza omuntu okukola ki okuwaayo byonna okusobola okusikira obulamu buno obutaggwaawo oba omu ggulu nti ne bwe kiba kyetaagisa kuba nti essanyu erimu olyejjako ng'amaaso gaffe bwe gatusanyusa ne tulaba ebirungi bwe kiba kisoboka ali mu kwongera kunnyikiza ki kye kyetaagisa omuntu okwerekereza byonna okusobola okusikira obwakabaka bwe oba okusobola okubeera omuyigirizwa we Mukama atusaasire okubeera nga tutegeera nti mu kugoberera Kristo ensi tugite tusanyukire obutuukirivu bwa Kristo. Muganda ffe Isaac agenda kutuweerayo essaala naye ekimu ku bintu byensaba gwe nange twesabire nti Kristo atusaasire okulega ku birungi eby'obuyigirizwa naye era atuwe n'obuvumu okusobola okubeera nti omuwendo gw'obuyigirizwa tuli beetegefu okugukwasaganya nga kwe kwetika omusaalaba tugoberere Kristo. Katwebaze Katonda kitaffe omwagalwa ajjudde ekisa n'okusaasira kabaka wa bakabaka tukugulumiza tukutendereza era Mukama tukuwa ekitiibwa kubanga osaanidde Katonda waffe tukwebaza nate omukisa gw'otuwadde akawungezi k'olwaleero okusobola okujja okuyiga ekigambo kyo n'okukikubaganyako ebirowoozo tukwebaza Mukama olw'okubanga otuyigiriza bw'atya bwe tusobola okubeera abayigirizwa abalungi naki kye kitegeeza okubeera omuyigirizwa olw'ensonga eyo Mukama waffe tukimanyi nti tusobola kukola kubeera abayigirizwa abalungi ku bwaffe naye okuggyako nga gw'oli wamu naffe Mukama kyetuva tukoowoola beera naffe nga bulijjo tuyigirize batya bwe tusobola okubeera abayigirizwa Katonda waffe tutambule nga ggwe bwe watambula era Mukama tubeere beetegefu okusobola okulekayo buli kyonna ekiyinza okuba nga kisobola okutulemesa okusobola okutambula nga ggwe bwe watambula olw'ensonga nti tulabye omuwendo oguli ku kubeera nga tuli bayigirizwa abo tulabye ng'omuwendo omunene nnyo nga mulimu n'okuba nga tusikira obulamu bwo obutagenda kuggwaawo obulamu bwo tusikira obwakabaka bw'omu ggulu n'okubeera nga tufuna obulamu obutagenda kuggwaawo olw'ensonga eyo Mukama beera wamu naffe oba omukisa Mukama na buli kinoomu eyenyigidde mu kubanga ayiga ebigambo bino ebya lesoni ffenna tuwa omukisa bwetyo bwe tusabe nga tuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Amiina. Tweyanza nnyo mukwano gwaffe tweyanzeege kuba nti obadde otambula naffe mbatumiddeko mwena ab'e kuva nga 24 paka 3 tuli mu ka meeting oli mu Nigeria Gardens mukyala Kasuwa Harriet bwe tukola ekiwatule nkutumiddeko ekisa kya Kristo mikwano kyeyongere gye muli.